Omwami anyumirwa. Sometimes ne bwabanga musirise atya mu nju ng'oba musirise oba ng'azina asirise. At least ayogerayo akagambo. At least omuwulira nga bakuyita batya okusi bakugira ba abaami balina engeri gye bakagiramu alina engeri gy'abagiramu oba bakayita batya kwenga like ng'alinga asiika aba kuyita kusiika abeera alina engeri gy'asikamu amalusu ago ng'agazza munda kwegamba owulira nga yes kyaliko alimukola ki alimu kinyumirwa ng'agiramu ka kwegamba engeri gy'abagiramu nawe oba olaba nti akola ki nti anyumirwa n'enzina gy'abakuzinamu ate abaami ebiseera ebisinga omutunulira butunulizi mu maaso n'omanya nti ono anyumirwa abaami ebiseera ebisinga tebaagala laga nti banyumirwa naye bw'omutunulira mu maaso olaba nti anyumirwa kuba n'emimwa gye tegiba wamu tegiba wamu eyandisirise at least afuba olaba nti bw'aba tayagala kwogera emimwa gisiba ekikonde bwoba bakiyita kikonde kuno okugira n'aluma amannyo n'olabira ddala nti amannyo agaluma engalo we zikutte owulirira ddala nti akola ki nti anywezezzaawo kyaliko akiwulira kuba abaami bo we banyumirwa buli lwanyumirwa ennyo kimupiika kumala buli lwanyumirwa ennyo kimupiika kumala ate buli lwabanga ajja ng'anyumirwa nnyo gye yeyongera ofuna amaanyi omwami waaba anyumirwa ne waba oli mukazi nga wenkana otya asobola okusitula n'akuzza waggulu omwami waaba anyumirwa ne waba oli mukazi nga wenkana otya asobola okusitula n'akuzza waggulu abakyala mbabuulira amazima.